Ate bintu byange. Njagala bintu byange byokka sina kizibu. Twabadde wano. Sirina kizibu kyonna. Ate bonde ngoye zange. Okwate buli kye nnakuyo omwana w'empejago okuva ku leesu gye baasuula ku kkubo wali gye wayombera. Mwe muba mubiteeka. Ngoye nze sirina kindese kirala. Natuuse wano ng'enkuba ekyatonnya naye nga sijja kuba konkona. Wadde sikyali Nazaalazi wala sikyalinawo bukulu. Naye mazima ga Katonda maama wo omuvaamu oti olw'omukyala akatambi ako kengendo bazannyira ka maama yabadde awanyisiganya ebigambo ne mukamwana kyokka nga n'omutabani waali naye ng'omutabani ayimiridde bwantoogo alaga ali ku sayidi ya mukyala we naye ng'obulumi maama bw'ayitamu ng'ebigambo maama byakozesa mazima ga Katonda atiisi Mukama Katonda tuwe ekyokuyiga obe okumanya n'okutegeera omuntu yenna aleme sayidinga na mukyala at least asaidingenga ne maama ne wabeera mu nsobi at least obeere ku side ya maama oluvannyuma n'obisootinga ne mukyalawo omane Frank Gashumba ekintu yakibagamba titewabangayo muzadde yenna olaba omuzadde yayirawo omwana omubiri titewabangayo omuzadde yenna asalira omusango omwana we mu lujjudde nedda eyebeera nsobi naye yavayo n'agamba Sheila Gashumba ne munda bamufiirako nja mu defendinga ne wali bayi obutambi bwe nga bufulumye nga bwe bwafuluma ne wali bakoze ensobi iki ne mu defendinga mu public ndivayo ne ngamba omwana wange ye mutuufu kye yakoze kyabadde kituufu then bwe tuddayo ewaka ne mugamba Sheila Gashumba wakoze obyofulumya obutambi oba Sheila Gashumba wakoze obyovuma kino bakoze bubi naye nga mu public ovuddeyo omwana wo mu defendinze kyekimu ne ku maama mu public atiise omudefendinga naddala kati ngono ku mukyalawo omudefendinga nga oyimiridde na bwantoogo atiise ebyo onoogenda n'oweesootinga ne mukyalawo sooka oli obulumi maama bw'ayitamu naye nga sinabeeranga nkakuterako nkujjukiza Naalongo Nabwire yazze okubeera nga akuwonya abafere gwe wenna nga omukisa gwe baagusiba oyagala genda bweru nkwasaganya nsonga za visa oli bweru sente zo ozikola zikuyita myaganya gyangalo obufumbo bugootaanye mukubireko obukubizi kw'ennamba y'essimu gy'olaba mu nsonda Naalongo Nabwire ebisigadde obimulekere. Sigenda mwana kula mchongedde naba bali babajulizi bagoye mwana wange ngendo yange kwata tombuza bingi sirite oyina kyacho yagala nsizeko oyina kyacho yagala nsizeko nkugambye kwata kwata engoye zange nze nange sinabitegeera David netonse kwata engoye zange binakwata byenkuwa siri bemi okubi nakwata essuuka nenkwata engoye mpya tukwendala omwana tazambala endala leesu gye basuula ku kkubo wali n'ogiyombera nali njagala ngijjewo omuntu bwakukoowa n'ebyabikoowe leesu wagiyombera yali wali ku kkubo eyo leesu nze nemubikka ng'akunama mulumbe wali abantu ne baŋŋamba mugule egoma sikonze egoma singenda mugulya sijja kweyambula za ku mubiri owulidde kwata engoye zange bwe nziranga wano siriva gyangayo omukono nkuba bwe nziramu okuyita wano bwe nti okusala wano engo bwezali bamazi basala nfa okwebaka nekitange ejjo satu galeeta ng'omukazi ono akyali mungi n'oganjiwayo totawaana nga galeeta ogajje wano lwaki engoye zange ngende ate engoye zange ozimpe sirivete nakuwa okuwa omwana oyo nga mukudde amannya ugambye emirundi ebiri toddangamu kumuyita mannya toddamu kumuyita mannya gange muzaalukuse n'abaana bange bakisembye muzaalukuse nze tokabira mwange mukungula kabira basirive okungula abo nyamba ate engoye zange sonoonya mu bigambo siyagala kuwanyisiganya nawe bigambo ate engoye zange ozimpe ate wentaziko owulira ate engoye zange ozimpe sirive zonna zironde munzimanyi okuli n'empya z'otamwambaza ate wentazimanya bikukolereko kubanga kati nze sizaawula toddamu muyita mannya galironde engoye zange ozimpe sijja zikuba kandabo bawanaafa kungula babo nakuvuddeko nabadde wane